Yes, Kupro John Media, atimotuye omukulu Bobi Wine, oluvanyuma te, olwokuvaayo n'alangirira, n'agamba banna Uganda, ate baveyo bekalakase, olwebyo ebigenda maso mu ggwanga erya Uganda, omuli ate okubeera nga waliwo ekiwamba bantu, naddala abali ku side eya opposition, kwotade n'okubanga Jeno Museveni yalonda abalimu okubeera nga atimotu bebakiikirira ku kakiiko ak'ebyokulonda oba kayite ak'Electoral Commission. Ate kyaddaaki ye nga ye n'avaayo ate n'atandika okuvumirira olukungaana olwa Nam Summit olugenda maaso wali emunyonyo ate aba abapoliisi bavuddeyo ne gavumenti y'omukulu Jeno Museveni ne batandika oteekawo embeera ne bagamba nti ekituufu kiri nti Bobi Wine baba balina omuggulako emisango egy'obutujju olw'ensonga nti bakirangirira lunwe nti omuntu yenna ayogera ate ebitakwatagana ku lukiiko luno olwa Nam Summit ate mwatu abalina okufesinga charges eza terrorism. Naye bino byonna na babi ogede ku Bobi Wine na ye ate yeye yongede busungu. Nsonga nti aina akatambi ate mwatuke yakoze nga tandise okunga bana Uganda na dala kunsonga eze ngudembi. Anga gamba bana Uganda okuvaayo buli lugudo olubi balusimbemu ebitooke batandike oteekawo embeera. So ngenda kubanga kuleetera masaawo naye nga sigala ku Progen Media.